wa Democratic Party ebukoma nsimbi atukide wakati mizira nga asokedde mu kabuga ke Kaoko Butenga jagudeo ya fesi ya chibina abagumiza nti ebiduduma bye bawulira tebijja kubajja kumulamwa kubanga ekibiina kinywevu wadenga tekiyinza kubulamu bannabyabufuzi baayise ebikola ebigenda n'embuyaga waliwo abalinga ng'ebikoola embuyaga yonna wejja ng'ebikoola bibuukako waliwo amatabi gamu manafu gamenyeka naye waliwe mirandira bwavudde eno ayolekedde bukoma nsimbi nga asoose kulayiza abakulembeze mu district eno bwatyo n'asaba bannakibiina okwewala okugenda n'omuyaga muve mbina ebyogamba nti kanjira ngenda n'omugendo oba ngoberere baani nja komawo akabatemye nti baligenda okujjukira okudda ng'ebifo byabwe byatwalibwa dda abalooza nti katugende tujira tumantala tujja kudda we munakomawo mujja kusanga bidala ategeezeza nti alina enteekateeka y'okukuma kuma abazaaye yadenga akimanyi nti waliwo abeewaguledda abatagenda kumuwuliriza kubanga waliwo boolaba n'ogamba nti ono yabuze naye waliwo abategeera obulungi ne baagala kuzaawa omubaka wa parlamenti ow'ekitundu kino Deo Gracious Chinje alayiziddwa ku bwa ssentebe ategeezezza nti ku mulundi guno abavubuka beeyunidde obukulembeze ekibawadde essuubi ate abalala ne basaba mawa akomewo ku bwa Ssenkaggale bw'ekibiina abawonye ge bayise amalindirizi ngira Uganda bwe bagamba nti ekibira kigumira miti miki mito n'olwekyo sibe kibiina kikyali ky'amaanyi era kikyagenda mu maaso wane bukoma nsimbi mukadde waffe oddemu otuyambe buyambi ne ku mulundi guno weesimbewo otuyambe okulembera ekibiina kyaffe okiwonya amalindirizi era tumwebaza emirimu gya DP tugikola era nze ngenda nsikadde ngisaba n'okuvaako emitiyana abakulembeze ba DP basabye bannakibiina okukola buli kisoboka okukizza ku ntikko babyogeredde mu lukuŋŋaana lwe bakubye ku ssomero lya PAB Primary School mwe balondedde abakulembeze b'ekibiina mu munisipaali y'emitiyana ssentebe w'ekibiina kino Experito Kalyango agambye nti bammemba balina okwambala langi z'ekibiina okuli eya kiragala n'enjeru ng'abataakikole baakugaanibwayo olw'ensonga nti bw'obanga oli wa DP teri ajja kukususuutira kibiina kyo gwe wennyini gw'olina okukisuusuuta n'okikuba abantu mu maaso mu balondeddwa mwe muli Richard Kyambadde nga ye ssentebe w'ekibiina mu munisipaali ne Siraje Ssekamate nga basuubiza obuweereza obulungi tulina okukkiriza kunene ate n'amaanyi mangi okulaba nga tujja kugateekamu okulaba ng'ekibuga kyaffe ate tukizze engulu Jacinta Bwanika ne Ruka Kajiri be bakusakidde eggulu erino.